Enkuba etandise okutonnya mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero, ekyankalanyizza emirimu gy'abasuubuzi mu kibuga Kampala, ng'abasuubuzi bonna buli mutamanyi kidako olw'enkuba esibye ng'efudemba, ekyankalanyizza ebyentambula nga kumpi enguudo zonna buli w'okuba eriiso zikutta akalipagano, kyokka nga n'ennamba y'abantu mu kibuga ntono ddala. Ekusasaganya naye tetulina kyagikolera, oba ogenda gikolera ki etali taapu nti yakutusa, ogenda genda osibe wali amazzi wegava. Oyingira ekibuga Kampala, oyinza okugamba abantu leero tebagenda kukola, kyokka nga bonna beesibe lwakuba nkuba. Abatunda manvuuli bagufudde mugano, kumpi nga buli wootuuka waliwo abakutte zi manvuuli. Kuba etuyisa bubi nnyo, sinziira etutataganya ku mirimu nga kati nalafu abakolera ku olwini. Twagimanya tulina ekyokukola, singa ebadde emmotoka ogamba leka, naye wabooda olina gimanyira. Abasuubuzi betwogeddeko nabo bategeezezza nti ku mulundi guno bali mu kayisanyo, kyokka buli enkuba weetonya kibataataaganya. Buli wetonya weeti Kampala, ababazze okugula babati baba batono. Balina bulungi ssente, ate enkuba ebataataaganya. Bano yandize asigalayo ewaka n'agamba kuba mu kibuga gyeri. Nze William Buyondo, Kulabukedde TV.